Emmanuel, mwebale nnyo okubanga mutugoberera tusinziira ku Ugandan lifestyle okubanga tuwuliziganya nga bulijjo. Amugamba mutya gye muli, mwebaleko gye mukola. 07788 7095 Banafa Rose Constructions baba bakutuusaako ensonga zikwatagana okuzimba kwa plan z'amayumba n'ebirala ebikuusaako ng'ebyo. Njaga tandike n'okukongratulatinga omukulu amanyikiddwa nga Ojambo Andrew. Ojambo Andrew n'omukyala amanyikiddwa nga Kankunda Nina, abangi gwe muyita Nina Rose. Bifaananyi ebitingana ebinyumyo nakola ebisaasanya buli wamu bibadde byoleka okukyala okw'omukulu Daddy Andre ng'akyalako mu maka ga ssenga wa Nina Rose. Ekirekawo omukolo gye gwanyumidde. Waliwo mukwano gwe yasonga nti baali bashootinga video nedda sero. Ebintu byendabyo wano guno tekwali kushootinga video gwabadde mukolo gwennyini omwana omuwala ono finally. Ebitubinanga byawunyisa. Naye mukwano gwange yangambye nti Nina Rose ne Andre bamaze ekiseera nga baagalana. Bamaze ekiseera nga baagalana nga bali mu kutumbula mpola. Amidistyona ebizinga biyitingana Andre kino, Andre kiri, naye nga Nina Rose ne Andre ekintu obadde nga bakikwasaganya era lafu ebaddewo wekitegeera. So abwe gutyo bwe guli emboozi egenda mu maaso omwana omuwala Nina Rose. Mai, waliwo omukolo ogujja ne bugwa ku nsi oba ku ggwanga ne muwuniikirira nga bakubuuza nti ani afumbiddwa, nti Nina Rose afumbiddwa ani, nti afumbiddwa omukulu amanyikiddwa nga Daddy Andre. Mu butuufu, no one could believe that this could happen. Emboozi ya Nina Rose ne Daddy Andre is happening okumala ekiseera okuva Nina Rose lwe yava mu banaffe abashiwa events n'ayingira Black Magic, bagita Black Market. Black Market Records in the year Daddy Andre promoting up. Ebigobadenga bijja bitingana. Andre ne Nina nenga mune tubirabanga ebyokusaga. Mpaka omwana lwatu kuyeke ekyasi. Natuka kasanti bo ekintu bakitadde ku level endala nga bw'okiwulira. So bwe gutyo bwe guli ogw'omukulu ono. Abayimbi bangi bavudde congratulating nga Nina okuyozayoza. Timu Nina Rose bavudde banyi bamuyozayoza ate n'omukulu Daddy Andre bangi nnyo abali mu industry n'abamwagala olwa collabo z'akoze olwa production gy'akoze. Akoze omulimu munene nnyo mu kaadi y'okuzika industry naddala omwaka guno ogutuvudde 2019 years done a very big job. Bayimbi bangi bakoze nabo collabo buli gw'omanyi ayagala collabo Andre agimuwadde. Na ne Nina yennyini omwaka 2018 ne 2019 abadde confirm abaddeko ekintu abadde akikuba nga kitambula oba okitegeera. So bw'olaba Nina embeera ze, you know, neyisa ze public nabishi, you couldn't believe nti asookera ku makya nga mugole okitegeera. Naye munange ate bw'ofuna obule n'onyumyako naye olaba omuntu ow'enjawulo when I talk to her one day twalira ku museum atunyumyamuko ng'olaba omukyalo omukakkamu. Omukyala ali focused, omukyala alina ebirowoozo ne mission ez'obulamu endala ennyo owekitegeera. So congratulations omukyala Nina Rose Kankunda, omuyimbi asinga obuwanvu mu bakyala mu music industry owekitegeera. So byebyo nze wasomanoyolumbalinnyo okubanga mutugoberera.